intimidated my wife, harassed her, and overturned my home. The military and the police came at my place alleging I was armed, and it seemed like they wanted to plot or fix guns in my house like they did to the Honorable Kyagulanyi Ssentamu in Arua. We condemn these incidents and raids by the military. It is not right, it is unconstitutional, and they should not invade our privacy. If they want in any way to arrest a member of parliament or summon a member of parliament, they should write to parliament, and I will be summoned, and I will come wherever they want me to go. Even if they need me to take them to my grandfather's village, I will be in position to take them. So I want to condemn the acts by police and the military of raiding my home, and other colleagues of mine who they allege are having military attires. These are not military attires, these are materials of the National Unity Platform. These are our symbols, and this is what identifies us away from all these other parties. We put on red, we put on the red berets, and if at all they think the red berets are part of the military, then the military officers should try to put on our red berets. We have explained to the world and clearly told them that the symbol is what defines and separates us from those berets of the military. We are not going to be cowards, and we are not going to be intimidated by what their aim is of intimidating our families, to make sure that we stop demanding for accountability and also to keep this government in check. We are a registered political party, and the intention is to make sure that they intimidate whoever is in the field, and with the ongoing registrations of our party members to get cards. They intimidated my wife yesterday. She called me and told me there are military officers all over the home. They sieged off the whole area, and our neighbors have called as well, complaining of what went on, which is very wrong. In any way, if the police ever wants me, like I saw Afande Onyango saying on TV yesterday, I'm at home, they can always find me here. They can summon me through parliament. I will be in position to take myself to police. We are law-abiding citizens, and we do not have any case. If at all they think we have any case, let them summon me, and through parliament, I will be in position to go to wherever they want me to appear. But if it is not so, then they are doing everything illegally, and we are not going to accept it. Neither are we going to allow them continue intimidating our supporters, our leaders, because of the political climate caused by General Museveni. General Museveni, you cannot intimidate us. We are not going to be in fear. We are going to continue to check you and make sure that you are accountable to the people. But as well, we are going to do everything possible peacefully to make sure that we restore the rule of law in Uganda, as well to make sure that we overthrow you in that seat, because it is because of you that we have, that our families, our parents are passing through this intimidation and trauma, because you want to make sure that you scare hell out of us, which we are not going to accept. I'm informed by my wife that they came in with around 50 military officers and police officers, even with those that were not in uniform. They pushed her in, and they told her that they wanted to go to my bedroom, specifically because they had some angles they thought I had ammunitions. So they went under the bed, and they asked my wife, forcing her to kneel down in my bedroom and asking her where I put the guns. I want to remind General Museveni, we do not have guns. We have the power of the people, and it is those people that are making us powerful, because what we advocate for is for the people and for the good of Uganda and for the rule of law. So when my wife went in the bedroom, one of the military officers, who was very rude, I'm informed, told her to kneel down because she was asking a number of questions.
They told her to kneel down and asked her where my guns are. I do not have any gun. If at all they gave any gun to me, they should come and get it. If they did not give any gun to me, they should not expect any gun in my home. After that, they wanted to plant something, I guess, up in the ceilings of my home. But my wife, I want to thank her for being bold enough for refusing them to go to different parts of my home without her. So I want to, in a special way, to thank my wife for being bold enough to stand firm, to make sure these unlawful officers who had come to invade my home did not plant anything. So that is specifically what happened. They came in, overturned everything up and down, but with the will of God, they managed to get nothing. These are just, they got shoes, just like normal shoes anybody puts on, but now that the military thinks that every type of shoe is theirs, then they are coming after every shoe. I'm a supporter of one of the rally drivers who puts on a black overall like I do, and I normally go and watch him. He took my black overall, they took my black overall that has the symbol of the Uganda flag, because I'm a patriotic Ugandan and I love my country. So I have a flag on my black overall. So they claim it is a part of the anti-police terror something, and they are alleging these are police uniforms that we use in the night to terrorize people. They should come up with evidence if at all they think my face has ever appeared anywhere in terrorizing the people around the communities. But then as well, we are asking for accountability on those people that have lost their lives, and if they have any evidence connected to us, then it should be clear, and they should put us as the law says. Adenya atogere mu Japadola, ngeri gyendi mu Japadola. Nyadobawa. Lusembeyo. Wa CBS waba watu wayogedde. Olunaku lweggulo amagye gasazeeko ewaka ewange nga bali abantu nga 50. Nabadde nakave waka nga ngenze mu lukiiko olw'eggaba olwa komiti eyabadde ezze okukyalira abavubi. Nategeezeddwa nti amagye ne poliisi bisazeeko mu maka gange era biri kunoonya emmundu wamu n'ebyambalo byago. Mukyala wange yankubidde nga bamutadde ku lawudi ng'afukamidde mu kisenge we bamugambye okufukamira, nga ngamba nyanguweko mangu nzire waka, nga ngamba nti amagye ne poliisi bazze nga bali mu nnyumba bakubye geeti, omusirikale wange olulingiza ne basindika geeti ne bayingira. Olwayingidde ne babaako ekipapula kye bamulaga ate kye bataamukiriza kukwatako, nga bamugamba nti search warrant oba court order. Ne bamugamba nti bo bagala genda mu kisenge kyange era bayina we basuubira we bagenda okujja ebintu bino. Kyannaku nnyo nti ebintu bino bye babadde banoonya tebabisanze. Naye tuyina information nti nga we bakola president waffe Kyagulanyi Ssentamu Arua we bamuteekako emmundu, singa bansanzeewo mwandiwulidde musango gwa mmundu, kubanga mukyala wange we yabadde abatwala mu kisenge nga kkiriza, kubanga kwabaddeko OC station we Kabalagala, we yakkiriza okubatwala mu kisenge bayagadde okusigala mu lukuubo. We bayagadde okusigala mu lukuubo n'abagamba nti bwe tuba ffenna tetuyingira sigenda va mu lukuubo, mugende mwekka mu kisenge. Awo nno bakkiriza okugenda naye mu kisenge. We bagenze mu kisenge, we babadde batankula ebintu, n'abuuza lwaki ebintu ebimu babisuula tebabikebera bulungi. Omusirikale w'amagye kwe kumugamba afukamire. Omusirikale w'amagye we yamugambye okufukamira kyava nkubira essimu
okuntegeeza biki ebigenda mu maaso. Wetuba tuyina omusango gonna ng'omubaka wa parliament nsuubira nti police n'amagye biina era bimanyi procedures mu ngoberera enkola ey'amateeka mwe biina okuyita okuwandikira olukiiko olukulu olw'eggwanga okulutegeeza tunoonya Honorable Nyeko olw'omusango guno oba okumutebereza okuba na kino. Awo nno ne nesitula ne ngenda ku poliisi okusinziira ku samoni gye baba bampadde mu mateeka ge Uganda nga bwe gagamba. Newe baana beetaagisa nze kubatwala mu kyalo kyewaffe eri jjajja wange nga balowooza gye ntereka ebintu. Singa bayita mu makubo amatuufu nja kubatwala kubanga ge gaba amakubo amatuufu. Ffe tugoberera amateeka era tetuyina kintu kyonna kye bagamba kyabwe. Nategeezeddwako nti babadde banoonya ebyambalo batutte engatto zange eza Jango ne batwaliramu ne overall yange ya bulaka nga bagamba ya anti-terror unit ya police. Naye olw'okubanga bo baawukana n'omulembe buli balaba engatto ng'eriko ekisika ekiwanvu nga bo balowooza nti yaabwe. Bagenze mu maaso ne baagala okutwala engoye zange ebitengi ebya white nga bagamba nti nabo bya police. Kati naawo Munnayuganda yenna anayambala olugoye nga lufaanana empale n'essaati kubanga ebitongole bya General Museveni bikyusizza uniform almost mu buli kala bajja kutandika okuteebereza nti uniform ya police oba ya magye. Naye tujjukiza gavumenti ya General Museveni nti ebyambalo bino oba ne uniform ze twambala ezaffe ez'ekibiina zaffe ezitwawula ku bantu abalala. Ekitwawula bereti yaffe eno gye twambadde ye simbo ake kabonero era oyo yenna alowooza nti munamagye asobola okwambala bereti yaffe ng'awoza yiye then bandisobodde okwambala ku yaffe awo nno ne twawula oba yaabwe. Naye etteeka lirikkiriya ligamba simbo ye yawula ekyo ekyoli n'ekyono. Ffe twambala kale myufu oba twambala ovule myufu kubanga bamakanika nabo balina ovulo ze bambala ezitaliimu kwawula mu kala. Naye ate ffe kala yaffe ye myufu. Bwe tuvaayo ne twambala engoye ezifaanagana wansi ne waggulu teziba zifuula za magye. Se nno tulowooza nti olw'okubanga tugenda mu budde ebyobufuzi ebyobukulembeze wamu n'ebyakalulu gavumenti etandise okukola obukodyo bwayo. Mu kitundu kino kyennyini bakutte kansala atwala ekitundu kino Katuluntu Godi yewe bamusanze ne bereti ewaka. Naye ndowooza babadde bamanyi era nga bagasse nalabyeko ku charge sheet gye bataddeyo ku mikutu gyabwe egy'emitimbagano egya poliisi nga balaga bannina era nga balaga abantu abamu babasanze n'amasasi abalala basanze n'ebyambalo by'amagye. Naye ate ffenna tukimanyi bulungi nti eminaku zino poliisi ne gavumenti n'amagye bikwata omuntu omu ne bimuteekako emmundu ne biteekako charge abantu 15 ne babakwata kiyerogano ne bonna ne babagatta. Ndowooza kye kyabadde ekigendererwa kya buli lunaku lw'eggulo era babadde sure nti ndi mu mikomyo oba bazze waka kunkwata okunsiba oba n'okungattako emisango emirala. Naye nga minisita wa defense ow'oludda oluvuganya shadow minister twategeezeddwako era tulina information nti balina ekigendererwa ekyokulaba nti bakwata bannabyabufuzi nga babateekako emisango gino egy'enjawulo okusobola obbaziyiza okugenda obulungi mu bantu baabwe. Naye ate ne exercise gye tulimu ey'okuwandiisa abantu baffe olw'okubanga abantu bagijjumbidde banoonya engeri y'okulaba nti bakanga abantu obuteewandiisa. Ndi mu maka gange poliisi weba enjagala ewandiike ebbaluwa ewandikire parliament esobole okujja nsobole okugenda yonna gyekoze eki gyempise kubanga procedures za parliament bwe zigamba tetugenda kukkiriza kukangibwa na kutambulira mu mbeera ya kutya. Tetugenda kukkiriza magye na poliisi kujja kukanga famire zaffe kubakubira masimu kubakanga kubanga sente ziba ziganye kati nga balowooza kye bayinza okugondesa omutima kwe kulaba nti bakukanga era bakuteekako entiisa. Tuli bantu abalowooza nti eggwanga lyaffe lirina okufuna obukulembeze obulungi era enfuga ey'amateeka. Ate eyinza okuba y'ensonga lwaki twajoyininga obukulembeze ebyobufuzi ne tutasalawo kugenda mu nsiko nga bwe baakola emyaka 4.